Nteereddwa era ngenze waka. Abalunzi bo ab'e Kawempe obagamba ki? Abalunzi mbategeeza nti buli kimu kiwedde era ngenze waka. Amiina. Ogezaako okwonoona erinnya ly'omuntu ng'okozesa effutwa, effubitizi, enge n'okweyagaliza oba weewoza ebbanja era ebbanja eryo bwekko nga Katonda akubiseeko akakasubi oyinza olisasuliramu amagoba. Simanyi nti bandowoozaako bananeyanziza tosobola kukyerabira ekirungi ne maama wange waali wano ajja kakasa nti abantu bempeereza banjagala nga bwanjagala genda mukyala waali agenda awaate nyabula wuli amasanga n'embuzi namba tutambule tulina olugendo luwanvu tugenda tutambula ekirungi ne mukama alulangiridde enkuba netonya n'okutonya lugenda kukuba tutegedde bulungi mukama ali naffe tujja kutabaala tujja kukola ki tusobola kutabaala mwebale nyo mwebalire ddala Mwebale nnyo kuwagira Honorable Mpuuga. Mwebale nnyo kuyimirira n'omwana owammwe. Mwebale nnyo obuteeswaza, obuteeweebuula. Temubadde nga bano abalala. Detentions ewaffe embalala, ntuuse embalala, nkubye ekisaawe, nfunye abantu babiri. Oba abantu ne mbeetikka okubajja gye mbeera ne nzija nabo. Ku lw'obudde n'essaawa, simanyi takisi zibaleka, bbaasi zibaleka. Ne weesanga ng'omukulembeze bw'aba yakatandika okwogera, abantu batandise batambudde. Abantu b'e Masaka mwakoledde ddala ekyo kye nabagambye. Okutegeera omuntu wammwe. Okumanya nti Mpuuga bwe banaaba mudduse eno e Kampala, Mpuuga alina kudda wammwe. Nannyini mufu y'akwata awawunya. Ku lunaku olwaleero mukutte awawunya. Bannange, bye njogedde bituufu. Emutangobe ku Luganda naye nga dro ndwesibyeko go ge mazima. Naye to be honest with you, mutukoledde ekintu kye bayita togetherness. Mulaze bannayuganda solidarity abantu b'e Masaka. Njagala okwebaza omukulu Mpuuga nti ogezezzaako nnyo n'osigala ng'oli mu character. Much as abantu ofunye ennamba ng'obadde togi expecting oba oli awo. Tobadde excited n'otandika okwogera ebintu ebitagasa bannayuganda. Ne wobadde ogezaako nnyo okuba nga alinnyirira side eri olabise era obadde oteekayo katono ne weesanga ng'okomyewo mu character. Oyo gwe bayita omukulembeze. Politically kabadde kakyabula mu katini nnyo. Naddala embeera y'okuba nti mwatambulira nnyo emabega y'ekibiina kya NUP, ekibiina eky'abaana abato abatamanyi kye baagala. Ku mulundi guno mugenda muvaayo. Ate ekintu ekitusanyusizza nti abantu abakikuttemu. Abantu ababi bawangaala. Kati oyinza okulaba kabeedi bwanika awo nga kakutula mwaka ku mwaka gwe bakyaye abantu gwe bataagala awangaala. Kati obwo bugenda kukutula mwaka ku mwaka, mwaka ku mwaka, mwaka ku mwaka, mwaka ku mwaka. Why? Nze ne wemba neebase nebaka n'enkofiira yange. Abasawo ba Mathias Mpuuga baamutuma ekifaananyi kya Kisekka nga tayambadde enkofiira. Tumulanga 500 Mpuuga zeyabba, tukulanga ki? Nedda bambi yazibba. Tumulanga 500 Mpuuga zeyabba, tumulanga ki? Owekitiibwa yazibba. Tumulanga 500 Mpuuga zeyabba, tumulanga ki? Bambi yazibba, oyo yazibba. Ojja kuzizza bukyanga mulya walya zino Mpuuga. Ndoza ali olowooza tusinika amannyo. Mpuuga ojja kuzizza, ate tera ozizze kati nga tetunakwata buyinza mu gavumenti eddako. Mpuuga, nja kusiba. I will imprison you. Hey, ng'olabika osaaga. Olowooza Museveni yasemba ofuga eggwanga lino? You think Museveni is the last president? Mu gavumenti eddako, Mpuuga, nja kukusibira bwereere za sente mu bulungi.